mpuliriza kati Museveni babaddemu ame council jjo kankuwe bwina amajo baganona ganone bino byengendo okwogera nalufera bamunona mukoleki bundi gamba abantu bagaliwa galawo studio zonna galawo bangamba ati nefunza yakwatako Museveni yo muliiso abantu abakulu mukitegedde namukwatako muliiso nawulira nga kimulumye ebiseera byo okukwata muliiso ly'omukulu netumuyine okwata muliiso ly'omukulu nga mundu naye Museveni okumanya mukulembeze yagamba temubatta byenjogera obitegeera olina amagezi kwesi zinatodedda otodde otegedde bensomesa mutegeera teyabalaga kifuba Museveni babazi yali asinga bakutafire bali basinga Museveni nga ba businessman ka Museveni kalinga bajjo nga bokalaba na Kenya ne kakunganya abasajja abagezi kakulembeza bukakkamu kakulembeza mpisa tokwata kazindaalo tigwa magambo gwe juka yakulya side yalina n'obuyinza okukwata bendi mutwe mukatonda oba oluzinze direction yabaffe tosobola kuba na magambo owala Katikkiro wena owala Nampuuga owala Nabbajjo owala n'abatalina makulu bafuulu figa kugamba gwe nga opposition ogizimbidde mu kuwalana kati gwe mukulembeze okola otya magambo njagala oneegatteko ekintu ekyo kyokoze si kirungi okutta Edi mutwe wange oyo okimanyi ye bodyguard wange naye ne bw'omukwata tomutulugunya eno embeera sawa yonna ekyuka naye bwe eneekyuka gwomanyi ti musajja akuwa kakadde zigenda kuwa $7,000,000 tonyoma ne Museveni watu yali Museveni yajanga musika oboti yamuyitako musikawo tonyoma kato ebintu bya Katonda bikyuka magambo nedda ne mukanya ne musika muki mu mikono n'ogenda n'onoonya ddamulira n'omanya nti ebitongole byo n'obikola ki naye na bino ebitongole okugobera biraba language saawa zino opposition singa eyina enkolagana ey'enjawulo ne security ng'omusirikale ne bwafa temuseka kati opposition ndikoze strategy etya katuddeko mu byabategeevu nti Kyagulanyi njagala ame komanda w'e Rwanda njagala ame komanda w'e Tanzania njagala ame komanda wa Ruto mbafule miki naye abantu abulula bala bakalakita ayogera atya mu public sawa zino Kyagulanyi si yandibadde awandika speech ze kuba Kyagulanyi ali ku international level yandibadde ayina ba think tank ayina okufuna ba think tank abaagala obuyinza ayina olulimi ayina siranga zatayina kukozesa mu public siranga okimanyi siranga kyeki kwe kumala googera ebintu kakati ezo siranga za public zimala mu kisabalamuzi nakati ne mwana oyo nandi muyambye naye ajja kujja nange ekyakole ki anvume ekizibu kya Bobi Wine yaleka bibuloga ne bimutegeerera ne bivuma buli muntu n'anyiiga kwezi siwagala kumanya nga nkuvuma nti olega akaba akakadde nenkuwagira tebagala biwula tebagala manye amazima g'enjogera teri aligogera mu bulamu kwezi bigenda kusigala tena kuz'omwezi mmeka 11 byabaka majja kulangira Museveni mu gwokubiri nga 3 nga tuli mugano gagamba kugamba bannayuganda baabaloga nti omuntu abaggula amaaso ate gwe balabanga omulabi zitali kintu kyamazemu maanyi kwezi nze nasoose okuleeta wano mwenna mugende mungoberere nenyweza muhwezi muhoozi oyo okujja ku leediyo n'omukuba oba owaddeyo obulamu obwo bw'otegeera nti empuuka akolagana ne muhoozi tokigamba bantu omuyekero omutofu tayogera gwe sirika n'oweetekako ente abalabe sawa zino olina Katikkiro olina Mpuuga olina Baddamulira olina Museveni olina muhoozi otegeera bulungi ekugamba empisa discipline Museveni yamanya weakness y'Obote nti abaganda bamukyaye Museveni ogenda eruweero tiyali musiru yamanya nti kati abaganda bakyaye nnyo Obote kangende waabwe wanga Museveni yabeeranga n'Obote ne bamuwanga n'amanya nti bano kyebabala nkitegeera kubanga kizibu nnyo okujjako gavumenti ate nga tomanyina weakness yaayo Museveni n'akozesa kisatu buli muntu ayagala okuwamba wulira bino olina okuba ne intelligence both internal ne external olina okuba ne discipline n'obukakkamu Museveni okumaakuma abasajja abaali kubanga mbabazi ebiseera yali asinga Museveni mbabazi yali asinga bakutafire bali basinga Museveni nga ba businessman ka Museveni kalinga bajjo nga bokalaba na Kenya naye kakunganya abasajja abagezi kakulembeza bukakkamu kakulembeza mpisa ne kakonvinsinga ojimanyi nti batula mu meeting wane e Makindi wali wani Museveni Lukikaire ne bagamba negwe Museveni bani botwala mu nsiko ne bamutunuliranga zonto Museveni n'agenda n'abakola ki balinga tubisanvu bakabe bakola ki naye teyanyiigira banne ekikumi ekinaana abaagana teyabafuula luyimba
Tagama ko gwe bajjo okamyo gena mu lutalo bwe nawangula ajja kutta oli munyampi oli kisiru yagamba bazino endigeza abula kangende nzinule bamuwa n'amaanyi ogenda mu nsiko bamutebire yensonga lwaki Museveni yakola ki yakomona abaweebifo n'abalaga nti muwulire ku buwoomi bwe nalimba gamba tugenda tujja Obote mu buyinza tufune obwetwazi njagala kwezo mbuli nga tutadde mu mutima gw'omubi akantu kenzukira ku bukakamu bwa Museveni Captain Zizinga Manjuba bafumbe mmere njo yali mwana wa Bishop Yokana Mukasa yazala mchala Njuba we bafuna food poison gundi n'agamba Besigye nti bakuwadde obutwa kati nga mu nsiko balina kukuba kafuni Museveni agati temumutta akafuni otegedde ne baleta Dr. Bata wajja n'akebera emmere agati si butwa food poison nesinga yali agenda ku bigambo nga bana opposition babisimo bamutadde badde babatadde bandike yoraba mukyala Njuba basika naye olaba Museveni yafuna food ki poison obutapapira bigambo okugumira ennaku bangamba ati nefunza yakwatako Museveni yo muliiso abantu abakulu mukitegedde namukwatako muliiso nawulira nga kimulumye ebiseera byo okwata muliiso ly'omukulu netumuyine okwata muliiso ly'omukulu nga mundu naye Museveni okumanya mukulembeze yagamba temubatta naye kumanya omuntu okulira omanyi omuntu okukwatako muliiso obuwoomi bw'eriiso obumanyi bwe bakwata mu buwoomi bw'eriiso yagamba temukola ki ne bamuteeka mu andaaki Museveni yafundikira ti yefunze yasinza okuba emmundu ne timuyine singa yabatta ani yandimukubidde ki kakati nziramu ekibuuzo kyo nkuwadde history enanga bwokoze Museveni Museveni omanyi lwaki nefunza kuba Museveni yamanya amaanyi agali mu bantu okwekuŋŋaanira ebweru yali Nyerere etali mu Uganda Obote oyita Ojoko Museveni bakubami kibinnya amawanga g'okumirirwano b'abantu okubeera ebweru nga bwali okola nabo bakulwanyisa okusiga nga oswana osobola bakontrolinga sawa zino Museveni asobola okutrackinga esimu ya tinefunza Museveni asobola okutrackinga esimu ya tumuyine omuntu inamu tumukunde nita mukkiriza kola ki naye kirala Museveni tasobola kusula nga tamanyi jeno kyazaako ne mu opposition osanga ne bifundisa ne bamanyi kyalidde Museveni tasobola kusula nga tamanyi jeno we kyazaako nkya ezo zata kisikisi za buyekera Museveni tasobola kusula nga tamanyi basirikale be bakoze ki ne osanga Dr. Besigye nga mwefundisa abana enjala ebaluma kyokka bakero bakubira ebikopo nale bakoko bakuru ng'akomyewo sebo nkugambye nkulaze singa Museveni yasoka n'akola ataka ku Obote n'akola ataka ku Bwakabaka n'akola ataka ku Bamuwanga Museveni singa yafadde obadde okimanyi nti Museveni ate yatasajja no Katumba amala okumujja mu kkomera okumuyimbula Katumba yatasa Museveni ate Museveni n'amala n'amutaasa kakati ekintu kye bayita omukulembeze kwezi sikuwogera ku social media sikukuba press conference sikubeera na bano ba boda kubambi ndabye enkolaze ndagaamu endulu ezayambira Museveni okuwa njagala obere musajja mukulu njagala ndageko Museveni yalina laale ki Semogere yalina laale byamulema Semogere tomusinga laale Besigye generale byakola ki Sabagala generale byakola ki Kyagulanyi yalina laale bikoze ki kyekiwangula magezi intelligence mpisa bukakamu na butalaga ki kyokola ki kyozaako bana nsomesa bulungi oba obulamu okuliga ateze nabyengize bingi oyize kakati gwe ngogamba nti ngenda kuwamba Museveni soko otegere Museveni yajja atya mu buyinza iki zengendo okuyita mu kuwamba sawa zino opposition singa eyina enkolagana ey'enjawulo ne security ng'omusirikale ne bwafa temuseka nga magambo ne wakwata bajjo tomuvuma omugamba magambo omumitinga na private le nga tali n'omwako naki nemukkamera tosobola kuvuma muntu mu kamera noddayo n'akuyamba enkya kati magambo mu meeting private le mugabe magambo omusajja ono omulaba mubi akuwa akakadde kamu ng'oli musirikale nkimanyi oli ku order kubanga magambo takola order etali mu mateeka nti bw'obanga oli musirikale bakulagira kola kusavinga state kyekola ki kubanga weteeke mu ngato z'amagambo ye bosi wa Saidi bamugambye genda okwata oli asobola okugaana olwokuba yagala bajjo naye alina otuukiriza emirimu gy'abaki akati gwe mukulembeze okola otya magambo njagala oneegatteko ekintu ekyo kyokoze si kirungi okutta Edi Mutwe wange oyo okimanyi ye bodyguard wange naye ne bw'omukwata tomutulugunya eno embeera sawa yonna ekyuka naye bwe yonna ekyuka gwomanyi nti musajja akuwa kakadde zigenda kuwa $7,000,000
tonyoma ne Museveni watu yali Museveni yajanga musika oboti yamuyitako musikawo tonyoma kato ebintu bya Katonda bikyuka magambo nedda ne mukanya ne musika muki mu mikono n'ogenda n'onoonya ddamulira n'onoonya n'omanya nti ebitongole byo n'obikola ki nera bino ebitongole okugobera biraba language kwezi singa twali tukola program eno nga tuwemula nga tukakamukasi bantu kutuwagira singa kwezi program eno bagiggala mpuliriza kati Museveni babaddemu amekanso jjo kankuwe bwino amajuba gannona bino byengenda okwogera nalufera bamunonya wamunona mukole ki galawo studio zonna galawo baso jjo Museveni okwata Eddie Mutosi Nsobi ali mukulaga bannayuganda nti wembatwala wazibu olaba nkwata bode wa Bobi Wine mutaba ko kyemukola akono kakodyo ka nkulaza amagezi ga Museveni okumaja kakati akaluluka na akajja bagenda kuba abaana emiggo ejaddala banja bagenda okufa kakati amekanso jjo yatudde Entebbe mwabirabe mwenna Museveni aga buli muntu anawemula buli muntu anavuma bikomye bwagamba bikomye kitegeeza miggo na kufa okulise byanja omuvuka ampolisa yiga neso singa twasoka tulimba abantu bano tituli bampisa tetuwemula tetuvuma netubazanyira ku mutwe netusanga wa police n'omugaga oli muganda waffe okwale kwanya kwa mukazi ngomanyiza kati kwezi ojimanda onako osobola kwebaka ku bakazi 12 nga bonato emuli gogenda kuwasa ukasoma rotoka ku ntiko n'ogenda kumulala ngoba wamaye omusajja asobola okuplayinga abakazi 3 olunaku gobuli mukazi ojimanyi abakazi bakala nnyo nti ngenda kwanjula ngenda kuwasa nkwagala nnyo kati singa opposition webakola banaye mukwano nkwagala banange go basinga obulungi banange go singa okutaba buli go ze nakasubiza abakazi 12 embaga nguli mukama ate baba nabeeraga bwe kusanga ngenda kuwasa ngenda kola ki miti nikolo yagenda kuki simanyi kimuliko oyakyali mwana muto tondetera bizibu kati mbadde ngamba singa Kyagulanyi akola strategy bweti ngenda kuwasa banange oli mulungi osinga ne babbi obulungi banange gwe Misa Warod akazi bagalo bayita ba Misa Warod ngo yotuuka ngo otuuka oyambula ngo ogenda kuki kumulala Museveni mpulaza Museveni be yakola okuva kuki manyi baba ovuganya Museveni gira mu mpikize yakola ki oyino muyiga kakati nomanya magambo ngenda kuwasa damulira ngenda kuwasa tokwata kazindaalo tigwe magambo gwe juka yakulya side yalina n'obuyinza okukwata bendi mutwe gwe mukatonda oba oluzinze direction yabaffe tosobola kuba na magambo ng'omuwala Katikkiro wena owala Nampuuga owala Nabbajjo owala n'abatalina makulu bafuulu figa kugamba gwe nga opposition ogizimbidde mu kuwalana olw'okuba ofuna enduulu nenga Kyagulanyi alina enduulu nnyingi bw'akwata akazindaalo ndoza abeeramu oku excited naye omukulembeze tobera ki manye nnonozo nti nze njagala Ntebe nnene oteeka okubeerako ne vision abantu bangi abawana Kyagulanyi nga bamwagalako visa abantu bangi abawana Kyagulanyi nga bamwagalako views na comment ate ekizibu ky'abakulembeze ba Africa b'obote bonna ekyabasula kubawaana bw'obeera omukulembeze ng'oyagala nnyo engalo n'enduuto olina gy'olaga kyekyalemesa obote bamugamba nga Museveni akuwamba agenda kukola ng'ali kasikawutu kasita onyomba novuma noba n'abalabe bangi tewaba struggle nokimanyi Museveni teyavumako oyita ojoko Museveni ayingidde ensiko oyita ojoko kana ngenda kakuba munaku 2 oyita ojoko yabonyabonya Museveni kwezi kati n'olutalo lukoni nga bwakwata ennyonyi ayokya bwokya omanyi lwaki yakikola singa Museveni yalinga Kyagulanyi yandiza direction ye koyite ki ojoko ne Museveni yamanya n'ava ku obote Museveni yamanya nze omulabe wange nkubaani obote okumanya Museveni no mumuyige yasangayo Nkwanga ne Kayiira mu nsiko ngomanyi okubanga oyagala aterenga Kayiira muganda abaganda bamwagala Nkwanga muganda gwe oli Munyankole kyeyakola yagamba Kayiira twegatte bwe nawange olagenda ku over vice president yabagamba bwati Nkwanga mujje baatula meeting y'abantu basatu asiri eggwanga yagikola ki ne bateesa ne bagamba kati tugenda mu nsiko ffena tumanyana n'abaki bwe tunaamala okuwangula twerondemu omukulembeze omutuufu bwakola ki tulagana Museveni yazanyira abantu Museveni obadde okimanyi nti Museveni alina endagaano n'embabazi ne Besigye bonna buli baali ku ccu nti mbe ekitaggo okikwatamu naye baava mu nsiko Museveni yabagamba tukuba akalulu kubanga olutalo lwe majority yagikola ki Museveni n'okujja kuba president yayitamu kye bayita democracy basooka kuba kalulu ne babuwaani kati zino kale entuufu azazibalaga ng'alaba bakaddiye ng'otafiri takyalina maanyi mbabazi takyalina maanyi naye teyabalaga kifuba wali mu kusooka
byenjogera obitegeera oyina amagezi kwesi zinatodedda otodde otegedde bensomesa mutegeera teyabalaga kifuba nti bensi kubanga Museveni yalina nyine lutalo eyasavinga mu Obote naye ne mukulonde yagamba abantu balonde n'abazanyira ku omukulembeze olina okubanga olina sense ey'omunaana okusinga bwakulembera amaki bokulembera amagezi kati ntuka ku point gy'obadde ombuuza nti Kyagulanyi kyalina okukola alina okukyusa kye bayita strategy ng'ayagala obuyinza bw'abanga ayagala bya ddala nyinza okuba nga njogera nga yajja kubeera mu leader of opposition nga yali enjoyable kubanga njagala nkubula emyaka 2 sirabawo bintu bitadde Museveni ku bunkeeti kakati ate Museveni yakutte omwana n'amuteeka muki mukomera mu magye mutabanyi we yakulira ki kakati bw'omanya nti nina ekijinji kya Muhoozi olina okwolesa akabonero ak'empisa saawa zino yandibadde yanoonya dda Katikkiro nga baatuula Mayiga oli muganda wange biri byonna biggwe kati ekizibu kya Bobi Wine yaleka bibuloga ne bimutegeerera nebivuma buli muntu n'anyiiga kwezi siwagala kumanya nga nkuvuma nti olega akaba akakadde nenkuwagira kkiriza Ghana Buganda gwe musingi gw'ebyobufuzi bya Uganda ne Buganda yaleeta Museveni mu ntebe gwe oyinza okuvuma Katikkiro Abaganda abatuufu banyiiga ng'ovumye Katikkiro olaba ovuma Katikkiro wa Busoga Abasoga ne bakola ki bakuguna omuyerere gw'abavubuka abatategeera abavubuka tebalina kyekugamba abavubuka tebalina kyebasalawo kirya balonda akalo naye akabala yebwe bakama gwe nebafuna milioni 10 nebafuna milioni 4 z'Abannayuganda agenda okukwata Bayibuli bamuyitaani bera ne babya bakama nga 5 bera n'abantu abasalawo nga bameka nti bonna wangula akaluluko kati kabaka n'asituka n'agamba kati ndina Kyagulanyi kabaka weddemu omulangira Nakibinge ompulira Katikkiro wa Buganda ye kabaka w'ebweru bwe balengeza Katikkiro tosobola kuvuma muvawala Kyabazinga n'akwagala tosobola kuba mukwano gwa Kyabazinga nga togamba muze mnyamba kabaka kumuteeka mu ntebe olinga nti kabaka yali musiro okulonda Katikkiro bano tebagala biwula tebagala manye amazima g'enjogera teri aligogera mu bulamu kwezi bigenda kusigala tenaku z'omwezi mmeka 11 byabaka majja kulangira Museveni mu Gwokubiri nga 3 nga tuli mu Gano Gagamba kugamba Bannayuganda babaloga nti omuntu abaggula amaaso ate gwe balabanga omulabi kuba balina ebyokulwanyisa bimeka nti oyo mbajja omunyampi kati akaluka tusakolera NRM byenjogedde mulimu ekikolera NRM kati bo balina engeri gye beegumyamu walabaddeko mu bwavu noga kasitaafu n'ekyokulya naye kati nze ate mbawa ekikolo neki n'eddagala bakyusa kubanga bw'okola strategy bw'omanya nti 2021 navuma abantu sira gye nalaga kati kangezeeko strategy ki omuyeekero omutuufu tafira ku bbala liki omuyeekero omanya nti president bulwamulema n'aleka Saabataka kiraita kunoonya strategy kati opposition endikoze strategy etya katuddeko mu byabategeevu nti Kyagulanyi njagala ame komanda w'e Rwanda njagala ame komanda w'e Tanzania njagala ame komanda wa Ruto mbafule miki naye abantu abawula balaba kalakita ayogera atya mu public saawa zino Kyagulanyi si yandibadde awandika speech ze kuba Kyagulanyi ali ku international level yandibadde alina ba think tank alina okufuna ba think tank abaagala obuyinza alina olulimi alina siranga zatalina kukozesa mu public siranga okimanyi siranga kyeki kwe kumala googera ebintu kakati ezo siranga za public zimala mu Saabalamuzi nekati ne mwana oyo nandi muyambye naye ajja kujja nange enkyakola eki anvume olaba bavuma kabaka kagundi Katikkiro omusajja ali kagundi Katikkiro omusajja ali ekyokubiri tugira omuyeekera amanyi obukodyo bonna bw'ozanyiramu noweetekako ente abalabe sawa zino olina Katikkiro olina Mpuuga olina Baddamulira olina Museveni olina Muhoozi zitali kintu kyamazemu maanyi kwezi nze nasoose okuleeta wano mwenna mugende mungoberere nenyweza Muhoozi oyo okujja ku leediyo n'omukuba oba owaddeyo obulamu obwo bw'otegeera nti Mpuuga akolagana ne Muhoozi tokigamba bantu omuyeekero omutuufu tayogera gwe sirika gutegeera nti akokota ne gavumenti balina enkola egamba musimanyi Mpuuga yayamba Muhoozi Mpuuga just kiyenje tulina okuba wali awaluma gwe Mpuuga muleke gwe jangu okole speech ogambe Bannayuganda mmanyi kubanga ne Museveni alina abayeekera abaddizanga Obote ebigambo kubanga tosobola kwewala bambega Kyagulanyi aleme kulowooza nti tebalina mubega ayinza n'okubanga ne muntu gwasula naye amukola ki bwe bagamba Museveni nti Kagame akubega yagamba abege ate nkola ki kati Kyagulanyi kyalina okko talina kulekikwasa abantu bambega timanyi bajja ombega golimbega bakubege kubanga balina kukola ki kubanga weetaaga bambega ne bambega gwe ngeri gy'obega munayo gyengeri gyebagenda okukola n'ogota alina bambega kibaita olutalo bambega intelligence is the key tulaba gundi Kasirye Gwanga yali mu Fedem abegereyo Museveni Katumba Wamala yali mu government y'Obote ng'abegerani kati bw'omanya nti Mpuuga ambega Mpuuga ate
toina kuba atembega kuba mukama wani wa mbega otegedde kwezi byensomeso bitegera mutekeko liiso byensomeso bitegera bato bikola ki tinatodedde mwana wa se kakati bono manya nti bono jawe ekizibu kya Museveni Mpuuga ajja kuba talina mulimu bono jawe ekizibu kya Muhoozi Mpuuga ajja kuba talina ki talina mulimu ekyanumye tukutte Muhoozi nali ku Jeremanda mumunywezezza mukata mutabati tunyweza omusajja nga mirembe gibabuze musajja najja n'agamba Mpuuga yasiba basegirinya yasiba akantu ako kamaze amaanyi ng'oli munyampize njogeza mazima ng'oyogeza kabona gwe nkumanyi toyagala Kyagulanyi nenze bino mbyogeza bulumi nkumanyi toyagala nenze bino njogera bya ddala siyogera bya kabampani mpuliriza tukutte Muhoozi tumaze okusiga gavumenti ye Museveni ekifaananyi ekibi kubanga omanya nti Mpuuga kituufu akolagana bali gwe guma naye osigale ku mulamwa gwo gwakibanga ku luno NRM yabadde yeegasse FDC nga yeegasse DP nga yeegasse babajja ffenna nga tukoze kubanga mu kulwana olutalo Nuupu yokka si yeyina okukola ki okululwana this is a collective nti bakola ku Eddie Mutwe injustice ne kwezo NRM injustice ejja kukola ki nyanza toteka kwa NRM nga nkuwa example tina kwezo NRM bajja muwambanga bawambyani Eddie Mutwe nti ekirembeseza Museveni okuva mu ntete tulina kye bayita wano common cause nti obwavu fena tugenda twekalakasa lw'abaavu fena tugenda twekalakasa lwa ddwaliro bbi ekyo kaki kisobola okujja Museveni muki mu buyinza fena tugenda twekalakasa lwa busosoze amazima gakona tukutte Museveni bwe tuti okoze press conference otadde okoze diversion ya Mpuuga kati bajja omulwanyi alowooza eki talina kyanyiza ontebera kwezikegwa gwe ne Mpuuga ne waba akunyiizizza kubanga ate n'ekirala Mpuuga tumubaddeko emyaka ebiri ngeno Museveni akola ki atambuza bintu Mpuuga si kyekizibu kya Uganda Mpuuga waba yaye ebitaano milioni 5 sente nto nnyo kusereza mufuna nga opposition yes Mpuuga omugamba oba oli akola ki naye nze njagala Ntebe kwezi okuwangula akalina okuyingira State House byanjawulo okimanyi bate kimanyi osobola okufuna obulu milioni nyanga Kyagulanyi bwe yafuna notayingira ki State House kakati ate amagezi agayingiza State House sigegana z'enduulu za social media sibe bana babodo okugobera amagezi agakuyingiza State House kabaka alina okukuba essimu ti Museveni boogeza n'omwana oyo obuwanguzi neekalakaasa nakibinga alina okukuba essimu Kyakazinga alina okukuba essimu Archbishop alina okukuba essimu yensonga akyajjako Amini mwabadde bagobera pulogulaamu eno yamala kutta Bishop Luwumu nekigenda vairo mu nsi yonna bwenkwata bajjo ne moto baba enzita Kyagulanyi nange esobola okuvaako nga Amini omanyi lwaki Amini yagenda yali amanyi nti okutta omuntu kya bulijjo olaba okwata bukwasi Eddie Mutwe ensi neewunga olokwata ku bajjo bakwezi oboolesa obuzibu otegedde kyekugamba kati Museveni bwe yamanya nti Amini ekyamujja mu ntebe kutta Bishop Luwumu n'ategeka nti bannaddiini baaki naye kaakati Museveni n'amanya nti bwenzikiriza Kyagulanyi n'akolagana ennyo ne Catholic Church jijja kuba jjuulu bwenzikiriza Kyagulanyi n'akolagana ennyo ne Buganda jijja kubakola ki n'ateekawo ebisajja ebisirusiru mulimu gwakera kuvuma Buganda baavuma Lwango Archbishop yafa kakati ate omusajja bambi yali abalwanirira naye kaali kakudyo ka Museveni kwa yamanyi nti Amini bw'okwata ku ddiini n'Obuganda anti kasoba ne Buganda ne Catholic oli president nadda oba oli kati nze Museveni gwe mmanyi ayinza okugula bibajjo n'abyambaza enkofiira ebya Nuupu ne bivuma ki kakati ate Nuupu mulimu abagwagwa n'oba oyogera bino biga bino bisajja bya Museveni kyokka nga ekyasama ne kisajja kya Museveni tekirina kyekikoze ku muki nga tonambuza kamale point obulango ojja bukuba mu maaso nti balina narrative egamba nti bw'ojja n'oyogera amazima nti oba owagira ani naye tosobola kugamba nti oleeta democracy nga tokkiriza bantu kwogera kitegeeza gwe nakyemalira namba ki ndakumpuliriza bwe muba mwagala tukyuse eggwanga tumanye twagala Ntebe oba twagala kuba leader of opposition twagala kufuga Buganda oba twagala eggwanga lyonna olino kati abasoga bali eno sawa zino Busoga tulinayo MP wa Nuupu ki singa amaanyi gonna getuteeka ku Mpuuga tugateeka Busoga netugamba tageti yaffe guno omwaka twagala ababaka ba Busoga 5 ekisobola Kasoba United bw'osanga basalwa tomuwalana basalwa ayinza okuba yali mukwano gwo gwe basalwa mugaye gwe basalwa oli kyali wange ebintu bireke nenjagala omuleetere Busoga akuwalana kuva ku full figure paka ku Mpuuga paka ku Museveni nowangula ki nowangula tugende tujja kudda